إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أبروك أنا بيبي تيبوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدوبا الله سبحانه وتعالى تمو بزو اجتيبوا الله وفي عز وجل مرونجي ويجات وازي سكوبولا مو بارك الله فيكم نقوبولا مو بنو موانا واتو متو يتيرا وكوكولي للا اجانا يا الله تبارك وتعالى obulamu buno mwetuyitira okubeera nti tukolerera essanyu lyaffe oluvannyuma lw'okufa kwaffe oluvannyuma lw'okusisinkana oweekitiibwa Allah waffe subhanahu wataala. Obulamu kye kimu ku biyengera ebinene ennyo mwana wattu ebiyengera Allah tabaraka wataala oba mu biyengera Allah azza wajal byagabirira abaddu be. Obulamu mwetukolera kuigamba uburi yao Allah subhanahu wa ta'ala mwatu chana isi zamu okubira ntutuwesi ngatumusinka nyo wechitibwa Allah tabarak wa ta'ala wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kasarallahu mina msalikum. Tewela bila nti haba manjibatu gamba nyo bulijo nti adunia saa ene dunia jetulimu kasera vusera ama kuru obulambu wetulina buwa kasera vusera norwecho fattakhidha ta'a akasira akakatono obulamu obubuli nawo butono bumale oba bukozese mukutia Allah subhanahu wa ta'ala osobola kutuka masoga Allah azza wa jalla nga mwana watu wesimie wa barakallahu fikum ngoli muwanguzi sawa Allah subhanahu wa ta'ala tuwe muwanguzi ya rabbi. Abolugando musomo gwa fe barakallahu fikum enfa ya Abu Twaalib n'ebyokuyiga omusiraamu byagijjamu. Ekitabo kyaffe kino ekyawandiikibwa muganda waffe sheikhe waffe Muhammad Quraish Mazinga hafidhahu Allahu ta'ala kyetutambula nakyo biidhinillahi ta'ala ku musomo gwaffe guno biidhinillahi barakallahu fikum. Era nga njagala okutegeeza omuntu yenna atalina kitabo kino nti okyali muloosi. Ataina kitabo kino okyali muloosi fubanga bw'osobola okulaba nti kitabo kino okifuna muduwa Allah subhanahu wa ta'ala tusobola okubeera nti omugaso masha Allah tugufuna mu bujjuvu biidhinillahi ta'ala. Tugoberera emisomo gyaffe gino ate nga n'ekitabo kirina mwana tubogira n'obikkulako wa barakallahu fikum wa kasarallahu min amthalikum. Kale mbakubiriza okubeera nti ffenna biidhinillahi ta'ala tufune ekitabo kino insha Allah bwino tubeere naye n'ebinyonyolwa tubeere nga tubitegeera biidhinillahi ta'ala olwonno twesiime nnyo barakallahu fikum. Nsaba Allah azza wa jalla w'ekitiibwa akkirize barakallahu fikum. Naam, lekicya yaffe tukwatagana ne lekicya eyokuna biidhinillahi ta'ala tukwatagana ne lekicya eyokuna era nga tugenda butereevu ku ky'okuyiga ekyokusatu mu byokuyiga ebijjibwa mu kyafaayo ky'okufa kwa Abu Twaalib oba kyenfa ya Abu Twaalib wa barakallahu fikum. Naam, sheikh wa fuwekitiibwa hafidhahu Allahu ta'ala Allah mtukumire ya rabbi yateekamu nakani omulyango gugamba nti oba mutu ogugamba nti ekyokuyiga ekyokusatu
ekyokuyiga ekyokusatu. Barakallahu fikum. Agamba Sheikh Wekitiibwa nti ekyokuyiga ekyokusatu kwe kuba nti Omusiraamu ateekeddwa okukakasa n'okumatira nti yenna afiira ku ddiini etali busiraamu, yenna afiira ku ddiini etali busiraamu abawa muliro gwatalivaamu wadde ng'abadde musomi nnyo. Wadde ng'abadde musomi nnyo era nga munyiikivu nnyo mu ddiini gy'afudde asoma era nga yasinga n'empisa ku kitundu kw'abadde awangaalira. Era nga yasinga n'empisa ku kitundu kw'abadde awangaalira. Barakallahu fikum. Kino nno kikulu, barakallahu fikum. Tukitegere bulungi baddu ba Allah subhanahu wataala. Yemu ku nzikiriza yaffe ng'Abayisiraamu, tukkiriza nti omuntu yenna afiira ku kitali busiraamu, omuntu yenna afiira ku kitali nzikiriza ya busiraamu, omuntu yenna afiira ku kitali la ilaha illallah, oyo aba agenze bubi maaso g'Oweekitiibwa Allah subhanahu wataala. Ebibye bibeera byonoonese, ebibye bibeera byonoonese okuwangaala wano ku dduniya ng'awangaalira mu kitali busiraamu, ng'awangaalira ku kitali la ilaha illallah, abeera mu kuvuluga ssanyu lye oluvannyuma lw'okufa kwe, abeera mu kudibaga ssanyu lye, kwesiima kwe, kuwona kwe oluvannyuma lw'okufa kwe, oba oluvannyuma lw'okusisinkana Oweekitiibwa Allah tabarak wa ta'ala wa barakallahu fikum. Ni wabanga abadde akola bifaanana bitya, ni wabanga abadde wampisa ezitagambika, ni wabanga abadde ayamba abantu, naye la ilaha illallah ng'abadde tajirina obusiraamu, nga sibu abaddeko, nga sibu abadde atambulirako, oyo aba agenze bubi maaso g'Oweekitiibwa Allah subhanahu wataala. Agamba Sheikh nti Omusiraamu ono era ateekeddwa okumatira nti taliva mu muliro. Ani oyo afiira ku kitali busiraamu, afiira ku birala ebitali ddiini ya Allah subhanahu wataala, ebitali la ilaha illallah. Agamba Sheikh Oweekitiibwa nti ateekeddwa okukakasa nti tewali asobola kukomba ku ssanyu oluvannyuma lw'okufa kwe okujjako ng'afudde musiraamu, okujjako ng'afudde musiraamu. Agamba Oweekitiibwa hafidhahullahu ta'ala nti obujulizi bw'ekyokuyiga kino, obujulizi bw'ekyokuyiga kino mu kyafaayo kya Abu Twaalib kwe kuba nti Abu Twaalib yalina eddiini gye yasomanga. Abu Twaalib yalina eddiini gye yasomanga era yakikkaatiriza bulungi ng'afa nti ali ku ddiini ya taata we Abdul Muttalib, era ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yali akimanyi nti ali ku ddiini eyo. Kyokka Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'akimulaga nti eddiini gy'alimu tesobola kumuwonya bibonerezo bya Allah subhanahu wataala, era tesobola kumuyingizisa jjana, era y'ensonga lwaki yamusaba adduke mu ddiini eyo etasobola kumuwonya kuzikirira, ayingire eddiini y'Obusiraamu awone okuzikirira. Tukijina jukira bulungi nnyo mu kyafaayo bwe twali tukiraba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yagenda waali yamusaba n'amugamba nti ya am owange taata wange qul la ilaha illallah, munnange gamba la ilaha illallah, munnange siramuka, okiwulidde bulungi, gamba la ilaha illallah, kiriza la ilaha illallah kalimatan, kibeere kigambo, ashhadu laka biha inda Allah, mbeere nga nkuwolereza nakyo ewa Allah subhanahu wataala, obeere ng'owona maaso g'Oweekitiibwa Allah azza wa jalla. Naye Abu Twaalib olw'okuba yalina banne baseyabe, banne bakapobe, banne banywanyibe, okiwulidde bakungu banne, okiwulidde nga weebali awo Abu Jahal ne Abdullahi ibn al-Mughira, okiwulidde Abdullahi ibn al-Mughira baaliwaawo, okiwulidde nga bwe bavuluga ebya Nabbi sallallahu alaihi wasallama byamugamba bamutiisatiisa, bamukangakanga, okiwulidde bamukambuwaliraawo, tuyagala kuva ku myaka nnono buwangwa dini ya kitaawo Abdul Muttalib gye yafanga asoma naki, okiwulidde kati Allah subhanahu wataala nabanga mwana watu teyakkiriza Abu Twaalib ekigambo kye yasembyayo, kwe kubeera nti agamba nti huwa ala millati Abdul Muttalib, ali ku nkola, ali ku ddiini, ali ku nsinza eya Abdul Muttalib gye yaliko oba gye yafiirako. Yeddiini ki eyo oba y'enkola ki? Yeddiini y'okusinza
ebirala ebitali Allah subhanahu wataala, yeddiini y'okugatta kwa Allah azza wajalla, yenkola y'obushiriku. Okiwulidde bulungi, yenkola y'obushiriku obukaafu. Kyeyasembyayo ekigambo ekyo okwogera. Wabarakallahu fiikum. N'abeera nga yazikirira, okiwulidde, n'abeera nga yagenda mu busungu bwa Allah tabaraka wa taala. Naam, agamba Sheikh ow'ekitiibwa nti obujulizi bw'ekyokuyiga kino obulala mukyafaayo kino, obujulizi bw'ekyokuyiga kino obulala mukyafaayo kino, kwe kubanga Allah subhanahu wa taala yamukakasaako omuliro nga yakafa. Yamukakasaako omuliro nga yakafa, wadde ng'ekigambo kye yasembyayo okwogera kwali kwekakasaako nti alina eddiini. Jukira bulungi nnyo nti amala okutuka Abu Twalibi, Nabi sallallahu alayhi wasallam mu kunyolwa okw'ekitalo n'alyoka agamba ebigambo bino: ama wallahi, ndayira Allah subhanahu wataala, la astaghfiranna laka, ngenda kusabira Allah tabaraka wataala akusonyiwe, ntekwa kusabira Allah azza wajalla akusonyiwe, ma lam unha anka, ebbanga linnaamala nga sikozeeki, siganiddwa kukikola. Awo wennyini ow'ekitiibwa Allah tabaraka wataala nassa aya eri mu suratu albaraa oba tauba, okiwulidde ng'etugaana okusabira abakaafu. Okiwulidde bulungi oluvannyuma lw'okubeera nti kyeyolekese bulungi gye tuli, oba tukikakasizza nti bagenze mu muliro ate ffe ne tubaddako netubasabira. Ekyo nno kyali kiraga nti Abu Twalibi awedde. Okiwulidde bulungi, ekyo kyali kiraga nti Abu Twalibi awedde, ebibye byonoonese kasita omwoyo gwamuvaamu, ng'akyali mu by'okusinza lubaali, ng'akyali mu by'okusinza lubaali waabo Warabu. Okiwulidde bulungi amasanamu, okiwulidde akyawoza nnono akyawoza buwangwa. Allahu akbar, ebintu byali byonoonese. Wa barakallahu fiikum. Kati Allah tulaga subhanahu wataala nti ne bwaba taatawo wakumpi, ne bwaba maamawo, ne bwabeera mugandawo, ne bwabeera ani, kasaafiira ku bukaafu, abeera agenze mu kyoto butereevu. Teri ssanyu, teri kwesiima, kwejjusa kwereere miranga biwoobe. Allahu akbar. نسأل الله تبارك وتعالى السلامة والعافية ونسأله حسن الخاتمة. ثم سبح الله تبارك وتعالى توين كمريرو النونجي أتنيو لزين ذكري زيافي تلوكو كود ما شاء الله نغطل دايو بلونجي نتي غامو جاتو سيمي آيو كيشي غامو شاء لا إله إلا الله. أغام الشيخ ويشتيوا نتي الله نامو لانجي لكو مليرو أمانغو دارانغا يكفا أبكري زبا سبولوي أكومانيا نتي تيوالي ديني abakiriza basobole okumanya nti tewali ddiini esobola kutaasa muntu muliro okujjako eddiini y'Obuyisiraamu. Amakulu nti Allah mwayisiza okiwulidde mu ddiini y'Obuyisiraamu okubeera nti akutaasa omuliro gwe akuyingize jjanaye ow'ekitiibwa Allah tabaraka wataala. Tumusaba Allah azza wa jalla atutaasa omuliro gwe atuyingize jjanaye ow'ekitiibwa Allah tabaraka wataala. Naam, agamba sheikhe hafidhahu Allah taala nti nagamba Allah subhanahu wa ta'ala ngakkaatiriza nti afiira ku ddiini etali ya busiraamu abafudde mu kafiiri ng'azikiridde oluzikirira olw'olubeerera. Nti amakulu nti Allah agamba subhanahu wa ta'ala ngakkaatiriza ensonga eyo nti waman yabtaghi ghayra alislaami diinan, omuntu yenna akolera ku kitali busiraamu naye ye nga gyafudde enkola ye, gyafudde eddiini ye, falan yuqbala minhu, ebyo Allah tabaraka wataala tagenda bikkiriza n'akamunaaka eddagala. Ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala tagenda kubaako byakkiriza bifanaganako bwe bityo okuva eri omuntu oyo. Wahuwa fil akhirati min alkhasirin, ku nkomerero agenda kubeera mu bafaafaaganiddwa. Khusranun fi dduniya, okusalwa okw'oku dduniya, wa khusranun fi lakhira, n'okusalwa okwakhira ngusinkanye Allah tabaraka wataala. Allahu akbar. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tutaase. Eyo nno suratu Ali Imran aya ya 85. Naam, Sheikh agamba w'ekitiibwa hafidhahu Allah ta'ala, Allah mutukumire ya rabbi, agamba nti nagamba Allah tabaraka wa ta'ala, nagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti inna alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharru albariyah.
الله قام بشي سبحانه وتعالى مؤينه الله قام بوجتيه عز وجل انت ان الذين كفروا مزم الدلا وبكافوا ابا وكان الله تبارك وتعالى ابا وكان يوم بكوي ابا وكان يتبو بيا الله عز وجل ابا وكان نقول وين كوميريرو ابا وكان يقول لك الله سبحانه وتعالى من اهل الكتاب مبنى باوي ويتابو وبيشتابو اليهود والنصارى بعد جزام جوزا كريستيانز والمشركين نابو النبى قتك الله تبارك وتعالى إبلا لا في نار جهنم بل الدواء بل مريض جهنم وبابا كوين جرا ومريض الله تبارك وتعالى جهنم خالدين فيها نبكين دعوبامو وبكين درفون وبكين درفو إبان غاليونا أولئك أظنوا أبو جدواكو بلوا الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أبو الله أبو جلكاتيا أجمع هم شر البرية بيبتون دي بسنجلا دلوبو بي سورة البينة آية يا مكاغا سورة البينة آية يا مكاغا نزلوا آية زتيكيكو بإذن الله تعالى تزونجريكم مصماو ودينا تزلي ومشتابو بإذن الله تعالى الله تبارك وتعالى قال إن الذين كفروا مزم الدلاب بكافوا أبا وكان الله تبارك وتعالى وماتوا وهم كفار نبفا نقب كافيري أولئك عليهم لعنة الله أبنو بلنا إيش ما شاء الله تبارك وتعالى وكقوبا مكسلسل أقوى الله عز وجل والملائكة نشكر مشابه ملائكة والناس أجمعين نشكر مشابه أنتبون خالدين فيها نبغينا كبيرا ممبيريو وبغندرفو نبغندرفو لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون تولي كسيرا كجندا كجا نغا الله سبحانه وتعالى بكين رزا مكو كبيبون رزو وشولد ولا هم ينظرون ود وكبيرا انت بالين لرزيبوا wachulide bulungi nebabanga kwegamba balindizibwa koko okuwebwa azabu azabu zigenda kujja kumukumu nga zifukumuka nga bulabe nkuba nga bona abeera mu nkuba eya man negende kwatiriza ne kuba we nano toba wachulide bulungi kati enkuba nebeera nga etuse buli wamu wonna atenga fuli hizo wachulide nebano bagenda kubeera mu azabu za Allah tabarak wa taala Allahu akbar Allahu akbar wetegereze aye eno oluganda aye eno kukyokuyiga ekyo ekola nnyo biiznillahi taala kubanga Allah tabaraka wataala owekitiibwa agambye inna allazina kafaru wamaatu wahum kuffaarun mazima ddala bakaafu abawangadde nga bakaafu wamaatu wahum kuffaar ne bafanga bakaafu Allahu akbar batuse okugamba enkomerero y'obulamu bwabwe bavudde mu dunia nga bakaafu abo bagenda kubeera mu bibonerezo bya Allah azza wa jalla bagenda kubeera mu muliro gwa Allah tabarak wa taala obugenderevu n'obugenderevu noolwekyo ekyokuyiga kyaffe barakallahu fikum omuntu yenna afiira ku nzikiriza etali ya busiraamu oyo aba azikiridde oyo aba agenze mu bibonerezo bya Allah tabarak wa taala oyo talikomba ku ssanyu n'akamu n'akeddagala agenda kubira mukojjusa agenda kubira munnaku agenda kubira miranga myerere Allahu akbar saba Allah subhanahu wa ta'ala tutas eyo aya esangiba mu suratul baqara aya ya 16 ni 16 mwemu zilibi 16 mwemu barakallahu fikum naam sheikh wa fawishtibwa agenda maso na gamba nti na gamba ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu hadithi vaku Abu Huraira وشوري الدويفة أبي هريرة رضي الله عنه انت امبكا قامبات صلى الله عليه وسلم انت والذي نفسي بيده نيرو يارينا امو يقوانج ممكونو قوي لا يسمع بي تواليا قندكو مبولي لكو وباتواليا مبولي لكو يهودي كابرم يدايا او نصراني وده ومكريستايو ثم لا يؤمن بي ورفج ملاتا زكريزا إلا كان من أهل النار وكجا كونغا أجندا كبيرا مبانتوبا مريرو أجندا كبيرا مريرو قوى الله تبارك وتعالى حديث متفق عليه وشولد أما كل انت رواه البخاري ومسلم اتفق على صحته أو اتفق عليه الإمام البخاري والإمام مسلم baje gatako Imam Bukhari Imam Muslim Imam Bukhari yabera yajogera ngajogerera wa fi sahih al-Bukhari fi kitabihi al-musamma bi sahih al-Bukhari
mu kitabo kye kiyitibwa Sahih al-Bukhari. Ate Imam Muslim aba yajogerera wa singa bagamba awo bwe batyo, aba yajogerera fi kitabihi al-musamma bi Sahih Muslim, ajogerera mu kitabo kye kiyitibwa Sahih Muslim. Wa barakallahu fikum. Naam, hadithi eno erimu nakani njatula ezenjawulo benjogere ezenjawulo mbaka sallallahu alaihi wasallam waliwo yagambira nti wallazi nafsi biyadihi, nayiro oyo alina nakani omwoyo gwange mukono gwe, la yasmau bi, tewali ampulirako yenna, yahudiyun kabere mu budaya au nasraniyun oba kabere mu kristayo, thumma la yuminu billazi thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi, ha oluvannyuma n'atakkiriza ekyo ebyo bye najja nabyo, oba thumma yamutu walam yu'min billadhi ji'tu bihi, naafa nga takkiriza bye najja nabyo, illa kana min ahli nnari, okujjako ng'abeera mu bantu ba muliro. Allahu akbar. Tuongerezeko wano hadithi endala, tuongerezeko hadithi endala wadde nga mu kitabu teriiwo. Barakallahu fikum. Hadithi endala yegamba etya ومبكوا wa Allah sallallahu alaihi wasallam hadith ya Ibn Mas'ud ibn riwayat zinjawulo ne nakali sahaba wa kubir Jabir ibn Abdullah ni masahaba balala bali ta hadith zili makuru wago wa barakallahu fikum kakati ombaka ya gamba sallallahu alaihi wasallam ndi man mata omuntu yenafa yushriku billahi shay'an ngagatta ku Allah tabarak wa taala ekintu chonna dakhala an-nar agenda kuingira muterevu muliro tewali kubusa busa. Wa fi riwayatin munjogere ndala nabi agamba sallallahu alaihi wasallam anti man laqiya Allah umuntu asinkana Allah subhanahu wa ta'ala yushriku bihi shay'an nga mugattako ekintu chonna dakhala an-nara agenda kuingira muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wachulide riwayo ruse naka ni ndala zisosa muntu kwa gamba man mata muntu wafa nga la yushiriku billahi shay'an nga tagatta ku Allah subhanahu wa ta'ala chidala irani wano nti man laqiya Allah muntu yenasi kana Allah tabaraka wa ta'ala nga la yushiriku bihi shay'an nga tamugatta ku chidala chonna. Wachulide buluji katizeni nebali ukabali tapati yoku vili katimu hadithi kule mbeza naka ni chitundu chiri nesembyayo kino kyetwogeddeko kiba kitegeeza nti awo mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti waman mata n'omuntu yenafa yushiriku billahi shay'an ngagata kwa Allah subhanahu wa ta'ala ekintu kyonna dakhala an-nara ayingira buterevu muliyo gwa Allah tabaraka wa ta'ala. Neriwaje twalese bwebeera ngaesoseza kiri theni wano kibeera kigamba kubanga riwaya zijja nga olusi kisooka kino olusi kisooka kiri kati wano kibeera kitegeeza nti bwebeera esoseza kiri eno riwaya eyokubiri ebeera egamba wetwagala wenyini wabeera wagamba nti waman laqiyahu era n'omuntu amusinkana Allah tabaraka wa ta'ala nga yushiriku bihi shay'an ngamugattako ekintu kyonna dakhala an-nara aba agenze buterevu mujjo gwa Allah tabaraka wa ta'ala. Waliwo riwaya endala barakallahu fikum ngombaka agamba sallallahu alaihi wasallama nti man mata omuntu yenafa wa huwa yad'u min dunillahi niddan nga ayina byakowoola bitali Allah azza wa jal asinza ebirala bitali Allah azza wa jal agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala ebitonde bye oba ebintu ebirala dakhala an-nara agenda buterevu kuyingira muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala wa barakallahu fikum. Kali abu Uganda Abu Twaalib naam uyafira nga agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala era yakirangira ne ku nkomerero nga ategeeza nti huwa ala millati Abdul Muttalib ali ku nkola ali ku ddiini ali ku nnono za kitaawe Abdul Muttalib kuyafira wachulide bulungi naye nga nnono ki ezo nkola ki ddiini ki ezo ddiini ki eyo ye ddiini ey'okusinza amasanamu okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala kiba kitegeeza nti buterevu agenze muliro nabi wuna akiranze sallallahu alaihi wasallam buterevu agenze muliro badwa Allah azza wa jalla omuntu yenna wachulide ekyakuyiga tukifuna munakani mushafayo kyokufa kwa Abu Talib omuntu yenna afanga agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala ekintu ekirala oba afanga mukafu wachulide bulungi buterevu agenze muliro gwa Allah subhanahu wa ta'ala saba Allah tutasi ya rabbi wachulide kyakuyiga kinene nnyo barakallahu fikum tufube baduba Allah azza wa jalla okubera tukola okubera twenyereza ku aqide ntufu twenyereza ku nzikirize ntufu
tufuba okulaba nti twenyoleza ku busiraamu, ku tawhid, okwawula Allah subhanahu wa ta'ala paka last, ate tumusabe ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kugamba tawhid yabasembayo mu bulamu bwaffe, tumufireko tawhid, okibulidde bulungi, tufireko aqida, kunzikiriza entuufu. Barakallahu fikum. Naam, agamba ekitiibwa sheikh waffe hafidhahu Allah ta'ala nti bwoba otegedde bulungi ensonga eno, tosobola kubuusabuusa mu bukaafiri bw'omuntu. Agamba nti amadiini makubo bukubo ag'enjawulo, weebali nga bagamba nti amadiini makubo bukubo ag'enjawulo, okiwulidde bulungi, oba amadiini majubba, oba amadiini galinga ngoye, ayambadde olwa kiragala, ayambadde lugoye, ayambadde olumyufu, ayambadde lugoye, ayambadde olweru, ayambadde lugoye, wahakadha, weebali, okiwulidde bulungi. Nolekyo barakallahu fiikum, sheikh kyakutegeeza wano nti bw'oba otegedde bulungi ensonga eno, tosobola kubuusabuusa mu bukaafiri bw'omuntu agamba nti amadiini makubo bukubo ag'enjawulo, kyokka nga gonna gatutuusa eri Allah subhanahu wa ta'ala nga ffenna tusiimye. Webali abagamba bwe bati makubo bukubo, okiwulidde, gatutuusa wa Allah subhanahu wa ta'ala nga ffenna tusiimye. Ayitidde mulino agguka, ayitidde mulili agguka. Agamba sheikh ow'ekitiibwa mbu nga bw'oyita eggayaaza n'otuuka ekayunga, n'omulala n'ayita emukono n'atuuka ekayunga, n'amadiini bwe gatyo. Owulira obukaafu? Owulira obukaafu bw'abantu abamu? Okiwulidde bulungi? Mbu n'amadiini bwe gatyo, wallahi ne kakutaana gw'oyina enzikiriza eyo. Allah tabaraka wataala n'akugerera malakul maut, nekusanga nga bw'otyo bukkiriza nga yenzikiriza yo. Allahu akbar, ogenza oli mukaafu munnange maaso ga Allah subhanahu wataala. Saba Allah tutaase, okiwulidde, atase n'abantu baffe obukaafu, okiwulidde. Saba Allah atase ffe, atase n'abantu baffe n'abasiraamu bonna obukaafu obufaanaganako bwe buti. Agamba ow'ekitiibwa sheikh waffe hafidhahu Allah ta'ala mbu omukatuliki n'omulokole n'omuprotestanti n'omuyahudi n'omusiraamu, mbu bonna amadiini gaabwe matuufu. Allah, nga Allah agamba nti inna ddiina inda Allahi lislam, enkola Allah subhanahu wa ta'ala jakkiriza eddiini ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala jakkiriza, okiwulidde bulungi, ddiini ya busiraamu, nkola ya busiraamu, ddiini ya busiraamu, nkola ya busiraamu jakkiriza ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ekitali ekyo ow'ekitiibwa Allah azza wa jalla takkiriza, nga mu aya endala Allah tabaraka wa ta'ala bw'agamba twajira byeko, egamba etya, waman yabtaghi ghayra alislaami diinan, omuntu yenna ayagala ebirala ebitali busiraamu mbu ye ddiini ye, omuntu yenna asalawo n'akolera ku birala ebitali busiraamu mbu ye ddiini ye, falan yuqbala minhu, ebyo Allah tagenda bikkiriza n'akamunaaka eddagala, wahuwa fi lakhirati min alkhasirin, ku nkomerero agenda kubeera mubasaliddwa, agenda kubeera mubafaafaaganiddwa, okiwulidde bulungi. Allahu akbar, nsaba Allah atutaase ya rabbi, barakallahu fiikum. Kakati uliriza bano, okiwulidde, balaga nti omulokole, omuprotestanti, omukristaayo, omusiraamu, kwegamba ago gonna mbu madiini, okiwulidde bulungi, mbu era matuufu ewa Allah tabaraka wa ta'ala, okiwulidde, alina enzikiriza eyo, manya bumanya nti oyo mukaafu yennyini ow'ekikolo, awedde emirimu. Agamba sheikh ow'ekitiibwa era bonna bajja kutuuka eri Allah subhanahu wa ta'ala abawejjana, abalina enzikiriza eyo ey'ekikaafu efaanaganako bw'etyo, okiwulidde, bagamba mbu bonna, amakulu nti omulokole, omukristaayo, omusevenisde, okiwulidde, omusiraamu, bonna bagenda kutuuka ewa Allah subhanahu wa ta'ala abawejjana. Obwo bukaafu nno, obwo bukaafu bwennyini obuwedde emirimu, okiwulidde, obutaliiko kubuusabuusa kwonna. Agamba sheikh ow'ekitiibwa wadde nga baayita mu makubo oba mu brackets naateekawo amadiini ag'enjawulo okutuuka gy'ali, amakulu nti ono mukaafu akkiriza ng'agamba ati enzikiriza yeegamba etya, egamba nti nedda bonna batuufu era bonna bagenda wa Allah era bo banaatuuka ewa Allah bonna agenda kubawa ejjana, wadde nga baayitira
mu makubo agenja wulo amakuru mu madini agachi mu madini agenja wulo bagenda kutuka jali mu abawejjana subhanallah subhanallah subhanahu wa ta'ala atasa obukaf wachulit atasa obukaf naam agamba shekho wechiti wa barakallahu fikum agamba mbu anti fenda tusinza katondo omu suspicious arguments zibabera bekuwasa zibabera bakayana nazo zibabera boogera bagamba nti nedda ochulide fenna tusinza katondo omu okiraba mbu asinziriza mu kanisa tewali buzibu asinziriza mu muzikiti tewali buzibu ochulide si kyekyo buzibu ebulibe ya akhil karim ochulide gobera mukafu atakolera ku busiramu atasinziza mu busiramu ochulide bulungi atasinziza mu busiramu tobe la musilamu masogo wechitibu Allah tabaraka ta'ala ilabu unafa jahannama buterev obugenderev no obugenderev agamba shekho wechitibu mbu omukafiri ya taina dini ama kuruba na makafu banu mbabe langa bawoza wachuri devru njina okuwa gede bigambo njina okuwe kwasa kwasa wachuri devru njina okuwe kwataku uziza nabubi wachuri devru njina katazina chizigenda baga sana haka mna kenda gala baga amba mbu omukafiri ya taina dini ochulide bulungi mboli kastavera nga ine dini mboyo abera si mukafiri ekicho kachoka awo kanga tonna gende eri walala muzikiriza jokiriza ku bikose ebyo wabula okutegeeza nti omukafiri ya taina dini amakulu nti bana abagamba nti bakristayo balokole simanyi bachi ambwa abo bana dini era bali ne dini zabo si bakafiri awo kawo bukafu awo kawo bukafu nga Allah yakafu wazabala labo na nalika waba silamu nti yenkola jaya gala masoge ilaji agendo kukiriza yenkola yobu silamu osholi guotegeza tineda bonna batufu ilaba genda wa Allah osholi tabulunji omukafu mbu yataina dini na'udhu billah naam agambo wachitiba shekhi wafe Muhammad Quraish Mazinga hafidhahullah Allah mutukumire agamba bwati ngafundi kila ekyo kuyiga ekyo omuntu yenna ali ku ntegeere eyo uliza bulungi omuntu yenna ali ku ntegeere eyo egamba etya mbwe dini galinga makubo aitide mulino aguka ejira aitide mulino aguka wali wenye aitide mulino aguka wali wenye ni oshori kati omuntu ayina entegeera oba ali ku ntegeera efanagana ko bwetyo shekha amugira ko ngagamba atya agamba nti aba mukafiri ataliimu kubuusabuusa kwonna ataliimu kubuusabuusa kwonna olw'okuwakanya obujulizi obwo obuli waggulu n'obujulizi obulala obuyitirivu obuli mu Qur'ani ne mu sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anti aya zikulembedde zuulidde inna ddiina inda allahi lislam ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرين ني احاديث زيت واكولمبد اوكوغيراكو وبازيت واكولمبزا ngombakawa Allah sallallahu alaihi wasallam achinoganya achiraga bulungi nyo njo muntu afira ku kitali busilamu oyagenze bubi masogo wechitibo Allah subhanahu wa ta'ala agamba shekhe njo musilamu atekeddwa ku matira nti afanga si musilamu esanyuli liba likomye esanyulie libalikomye muslimu kirize echo kakasi echo tumuntu ye nafaga muslimu esanyulie libera likomye ochuli libera liweddeko agamba nga atandise okubona abona amakuru nti esanyulie libaliweddeko esanyulie libaliweddeko nga atandise okubona abona okutalojeka nga atandise okubona amakuru afira ku mbere eyo ochuli de bulungi jetuogera kawano esanyulie libali komi nga atandise okubona abona okutalojeka okutalina nkomerero okubona abona okutalojeka okutagambika okutalina nkomerero nti kiseera bwekiti bwe kinaatuuka nga bavaayo ekyulidde obanga bavaamu mu azabu za Allah tabaraka wataala nedda sibu ebbanga lyonna bakufana na bwe batyo bakubera bwe batyo bakabe batukuke bakole batya wapi ngati kibagasa nakamu nakeddagala wabarakallahu fikum
ekyokuyiga kyolwaleero bwe kityo bwe kigenze biiznillahi taala. Tusaba Allah subhanahu wataala akkirize atuweemu obulungi bungi biiznillahi taala, tubeere nga ebintu bino bwe tubisoma ate naffe tubiganyirwamu biiznillahi taala. Wafaqa Allahu liljamii lima yuhibuhu wa yarda. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.